Tusiba mwezi. Ha? Omwezi kuba mwechiro nemisana. Oba mukyamu okusomesa. Nje tusiba misana gwokka ekiro tusobola okukola bye twagala nedda. Obasomeseza bubi n'abantu oba babuulidde ekigambo kibi bwe kitaba kive. Emisana tusiba njala nga twewaza ebyokulya n'ebyokunywa n'ebigambo ebibi. Olugambo okusinga ennyo lw'olusinga okukosa abasiraamu mu kisiibo okugeya okuyomba kukendeera n'ebyo ebibiri balinga batamanyi nti zambi kulimba kugeya olugambo otemerera muno ekigambo kati bw'okola olugambo lugenda okwawula wakati w'abantu ababiri oba okuleetawo obutategeeragana ate bwe ezzambi eriryo liba lisusse oba oyingidde fitina gy'okoleezezza ate nga tomanyi weegenda kukoma. Kibi nnyo obutamanya okwogera ekigambo n'okifulumya ate nga tomanyi wekigenda kukola ki kukoma ne bameka bagenda okukosebwa olw'ekyo. Ekyo nno tukibeekesa. Egyo emirimu egikolebwa emisana, situlya mmere, situnywa, tujjawo ntusaala esaala zonna ali mafuruudha mu muzikiti ate ntukuuma olulimi lwaffe okuva mu kulimba, okulayira ebitaliimu, olugambo, okutemerera n'ebirala. Jima. Naye abafumbo okugenda mu ogenda mu nsonga zammwe ezaaki? Ez'obufumbo. Now, naye emirimu egiriko empeera zonna girikolebwa kiro. Bikolebwa ki? Kiro. Olumala okusiibulukuka ng'osaala magharibi, ng'ogenda mu muzikiti, ng'osaala isha, olina okusaala etarawiya, olina okwebaka, olina okuzuukuka, olina okusaala tahajudi, olina okulya ddaaku, olina okusoma Qur'ani, olina okusoma adhikaari. Nti emirimu egyo gyonna gikola ki? N'olwekyo ffe tusiiba ekiro n'emisana. Tusiiba kiro na ki? N'emirimu gye gyawulwa ki ekikolebwa emisana ate ki ekikolebwa ki? Nti omwezi bw'otaguwa kitiibwa kyagwo omani yu'adhimu sha'ira llahi, omuntu agulumiriza obubonero bwa Mungu n'omwezi gwa Ramadhani gukakomu ku bubonero fainaha min taqwa alqulubi, kireeta okutya n'obugonvu bwaki obw'omutima. Naw ebyo kyekitiibwa ky'omwezi gw'ekisiibo. Emisana olina kubeera mugonvu ate ekiro olina okubeera ki? Abid, ng'owesinza Allah subhanahu wa ta'ala. Obadde n'omwaka gwo gwonna sigamba nti omwaka bagukulekedde ebyezi 11 okola amazambi la na naye Ramazani bweyingira dedication okwewaayo guba mwezi mulala. Tulage kiddala neewuwo kiki? Mwezi mulala. Ekyo nno bwobanga okyakitadde ku bbali, omwezi guno ogw'ekisiibo ensi engeri gy'egenze ekyuka, kanjogere mbawalabu nene wano mbiraba bijja nti gwafuuse omwezi gwa food festival, mwezi gwakwolesa byakulya, mwezi gwaki gwakwolesa misono enfumba ebyokulya bya bulu ebimyufu ebyaki erimba walabu kakati bakyankalanye dda olidi kati ofuuka festival nti miiningi y'ekisiibo eri neekola ki? Neggwamu kata bwalabu bwemisana tebajja nakukola oli batandika okukola baadala asiri wazuukuka mu tulo baadala asiri
badala asili natandiko kunganya mmere byanalya byanakola ki kati bavaawo kati babera misalisalati filimu bantu bamafilimu nnyo bantu banyimba era bazitegekadda zigenda kufuluma kati olwaleero zifuluma olwaleero waba wabaseeko ono zigenda kufuluma ne filimu empya bazisanukula ddi nti ekiro kyabwe ekyo babeeramu ebyo omusana yeebase ate ekiro ali liddawa kewoobe ramanzaani kirala awulidde naye ffe sijja bagoberera ffe sijja kukola ki guno omwezi mugumuwe jala jalaalo era njagala enankayo ekavinge egende waggulu weshutinge a normal Muslim, a normal believer, bwati bwateekwa okukola ki? Okubeera, toyinza kubeera mulundi gumu. Oba nti imaani yajjudde, watumbidde, tojja kuvaayo, tebisoboka, kuba kwerimba, ng'oli muntu. Imaani erinnya ate nekola ki? Nekka. Kakati, beera omuntu mulamu as much as possible mu kisiibo kino. Manya muliranwa wo, manya muganda wo, manya family, manya bakadde bo. Manya ki? Obo mbadde maze banga tobala bagendo banonye olwaleero. Manya ki bagenda okusiibulukukirako. Kiki bo balagenda kulya ki? And so on, bamanye. Edini yo okujjula n'eterera. Eterera lwaki? Lwa bakadde. Ekyo kikulu nnyo. Mwino kusala etalawiya activities okujula etalawiya ina kubeeramu si sala ya bulijjo nti ogisala buli mwezi oba buli lunaku esala ejja mu kisiibo jangu wano osala etalawiya ate owulirize Quran nkakasa nti okuva lwe mwava wano waliwo atakwatanga okukulaane waliwo atajujibikulanga ne ebyo byonna bwaba wabiwona jangu wano lunaku basomejjuzeemu bw'onoomalako ennaku asatu ez'ekisiibo ojja kuba omazeeko omusaafu ogukola ki oguwuliriza mpeera nnyingi nnyo maybe you can recover ebyo byomaze omwaka omulamba nga togisoma jangu osale terawiya owulirize ki Quran ya Mwenyezi Mungu ya ibada esinga obukulu ya ibada esinga obukulu mu kisiibo muno mu mwezi gwa Ramadan tujja kukkiriziganya nti ekurane funa kurane gibayita pocket Qur'an gibateeka mu nsawo entonotono yeeri naye kati mulina amasimu ali kweri simanyi mugakozesa naye tumugisomera ku ssimu wabula ku ssimu zammwe kuliko bintu birala nnyo kuliko ki bintu birala nnyo ebitakuyambye ebikuyambye so ayina essimu asomere ku ssimu ye Qur'an kweri atayina gyono omuzikiti Qur'an zizo weziri ate atasobodde gisoma jagiwulirize ajje mu talawiya awulirize Quran ekisibo kiggwerako ejja kuba ng'omwezi gukoze eki nga guweddeyo na era mu kisiibo kino awaka at home walina okukyuka awalala wakyukira ddala idi wetuukira nga ne kapeti zafuluma n'entebe zifuuse enkadde bazifulumiza byonna bipya naye eyo si gye tuli eyo siki si standard yaffe fotula ku ntebe okutuusa lwebenyeka n'ekaddiwa n'olugoye n'ozaako olulala n'oyambaza mpaka eri ewaabali naye tulikola ki tulituukayo tandika okutegeka kati engoye ez'abakyala bo ez'abaana ezaaki zebalyambala ku idi emmere gye balya bakyusizaeko netokola extravagant toyitiriza kyeŋŋamba
okuva ku mmere gy'olya bulijjo. Toyitiriza, ate bw'onooyitiriza ojja kulwala. Omubiri gwo tugugimanyidde endala. Awulidde? Kati nywerera ku eyo, wabula girongooseemu eterere tikole ki? Eterere tereremu. Ebiseera mbiraba bizibu. Naye ebizibu saagala obyekwase kubona kakati w'oli era n'amaka weegali era muli emmere kati lwaki olw'okwagala okwetaka lafa okwezitowereza gweyagala okwezitowereza gw'ojja okusanga ki ebizibu gw'ojja okusanga ki ebizibu ayagala okwezitowereza naye atayala kwezitowereza n'alaba ekisiibo life as usual emmere gy'obadde ekyemisana gifuule yakusibulukirako gy'obadde oli ekyeggulo gifuule yaddaku nga bye tebiwedde biba biwedde yahe n'olwekyo kyenabagambye timufuula kisiibo festival bwemutakifuule mwoleso gwa mmere ebintu bijja kukola ki bijja kutereera maybe ekirala wano abantu ba wano kyebakola ennyo kyebakoze last year ennyo mubaddemu edduwa nyingi mubaddemu ki edduwa nyingi naye edduwa ezisinze obungi zibadde zakwolesa nazo misono gya mmere zibadde zakola ki boolese boseeka boolesezza emisono gy'emmere ate kakati gwe yayise abantu okusibulukuka kati afumbi yafumbye mbuzi namba mu luwombo ate gyoyagala nkubuulire bwe tebakuyita mpuzi embuzi namba yaffe emiwumbo emmere biki then fruits then what kakati okwo mwali tuyambe nemukola ki emmere njagala mugigabe njagala mugigabe haali gyetuyingiriddemu mugitegedde obuzito weebuli njagala abantu bafumbe emmere bagireete ku muzigiti bafumbe emmere bagikole ki bagireete ku muzigiti omuzigiti gwa seeka alina ekifugi kinene nnyo temusobola nagumalawo ne tenti nziraba mufumbire abasiraamu buli ayagala okukola saddaaka by the way esinga obulungi okusinga olw'otwitter tujyeewo tulye emmereyo singa ofumbye emmere n'ogireeta wano abaddu ba mungu ne bajja bakola ki ne balya emmere eyo ate ogiri osanyuse okusinga n'otwitter tujyeewo tulabe tuli bona nyumba ze za gulofa biki oleete embuzi zibafumbye mu luwombo eyo embuzi gy'ofumbye mu luwombo egula ensawo nnamba y'omuceere n'ogifumbira abanaku ne bagirya ne bagenda nga basanyuze isi ekyo nakyo mukitunuulire mulimu ka isiraafu mulimu okudiibuuda naye ebyo byonna tubikuŋŋaanye tufumba emmere leeta ku muzigiti bantu balye naawe ofumba emmere leeta ku muzigiti naawe jangu osibulukireku ekirala ekiri mumwezi guno lan tanaalu lbirra hatta tunfiku mima tuhibuuna temujja kufuna bulungi ku nsi kuno okutuusa nga muwaddeyo ku ebyo byomusinga okwagala nti bino byosinga okwagala biweeyooko gabako obaine saati satu gabakeemu obaine kanzu eziwera zikole ki gabire abakkiriza nabo balabike bulungi oba oyina emmere bagabire bagulire baweeyo musaddaake asadaka ezikiza obwavu saddaaka ezikiza ki obwavu nabi sallallahu alaihi wasallam bw'atugamba manakasa maalu min sadaka emaali yo enyini gy'olina n'ebisente by'olina tibikendeera olw'okuba otuddeko n'okola ki nga saddaaka wallahi yeeyongera munga asasula buliwo ekitegedde maybe gwe okubeera obubi bwe bukodo bwe obuyitiridde kati oba tosobodde okutoola saddaaka ezaka gy'onootoola ezaka mpaji ya busiraamu nga bwe tuli mu kisiibo kati tujja kisiibamu ezi eyo mpaji n'ezaka kiki mpaji kati bw'oba togitodde aye ne saddaaka togikoze
sadaka wade chitundu chente nde Nabi sallama wagamba ojikwato jiuzemu oleko na ulea mweko sadaka wade mumino gumuo guachi oguamazi yomu tunamara sivu kila kuchintu chuko chota ndewo atengo vera mru nino itiriza tutegera ganyi sadaka yejimu kumirume mikuru yejivera kubanga oteko kumanya muganda wo ha memba gambe mufumbe mmele mulete muweleze abasobola abagaga mufumbe mmele mulete ku muzikiti mulete kuki mu muzikiti kubanga eri abaddu ba Mungu abatasobola ngadde teje kusobola yikan ha tasobodde taina na mmele taina na chichi naye ategulide okuse oluse fise ato luso jiye ha aino bango yononye ojitegede. Therefore, okusadaka mulimo munene mutolezaka ene seasoni yachi ya zaka. Qiraatul Qur'an. Okusome Qur'an bannange, musome Qur'an. Buli nyukuta josoma ina mukumi. Ojitegede. Musomo musafu tilawatan. Sija baga amatu mwagu ingiza mutwe. Ekite kisoboka okuja kawo Mungu baba akoze eki? Baba sasi de no mali baba tono. Mirabe baba tusaza. Nego kwato musafu okusome. Minimum somera ye juzu emu buli lunaku. Soma yochi. E juzu emu. Nti omwezi oguna gwereko oba ine juzu makumi ameka. Na kumi asatu. Kwa this is the chance. Eh? Nze manye mwezi oguna gwako. Kimuja kudayo kukola ki. Kutunura. Nego obo soma. Soma khatima satu. Gabuluna kukume khatima. Ha? Mwono tukira kukume lelongo ine juzu satu. Mwene kurane meka. Chisoboka. Ha? Yake, walua wakuru kurane muwiki. Walua wakuru wanasuma msafugo na ha? Muno kubiri. Na wina eja ali. Na ya wamu necho. Ngevyo vyo nabi kodebwa. Elabi tambula. Ayo tumuva kumirimo. Tumuva kuchi. Kumirimo jimba demu kora. Ha? Wabula ate muongere na muongere muna chi. Banga baraka mweri. Baraka yonna Nabi sallallahu alayhi wasallam abasajja be abantu be. Yajiteka ku bakozi be mirimo. Bobo oli mukatale yongera mu amaanyi. Bobo oli muduka yongera mu amaanyi. Bobo oli driver wa motoka yongera mu amaanyi. Bobo oli musomesa. Ha? Si, nayi mukyali mu luwummula mmwe. Ha? Ha, mande munatandika yongera mu amaanyi ngatibo musaba taufiki na Mungu kubongeza. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Batugamba kusibulula abantu naye waliwo ekintabula. Batugamba nti omuntu kyasookeddeko okulya nga ntadde wano eryenvu oba mazzi oba ntende nti awo omuntu oba omaze omusiibulula. Ate otulagidde tufumbe n'ebyokulya pirawo. Bantu bajje tubaleetere pirawo. Nenkanankana ono omusajja nga ku lyenvu lyange bisimillah kwatandikidde oba entende yange oba eccupa yange ey'amazzi nange yaleese pirawo. Twenkanankana empeera oba wali wasinga empeera dokita? Nawe otemanyi temuyinza kwenkana. Gw'osiibuluka noonya amazzi n'olya n'eryenvu oluba biwedde. Naye oli namuteera wali olusiniya neyekutira n'aba yebajjagala n'okwebajjagala n'okusiba n'asiba masikini. N'okusiba n'akola ki? N'asiba kutuyinza kwenkana. Wabula ekigendererwa mu baalaga nti gw'atalina. Waakiri leetayo ki? Eryevu, leeta entende, leeta amazzi. Kyekikola ki? Kyekigendererwa. Naye lwaki twagala nnyo omuceere by the way yemmere esinga obwangu mu kizibu n'okugabana ne banno. Lwaki tukikubiriza ekyo? Nti olya kuta
Ate daku talina. Daku takulachi. Yari achimu khalasi. Ate ngada yenkele. Naba jebo jebali. Ha? Na ye. Wabali dena kutala asiba no kusiba. Chechisinga kovurunji. Na ye wato bilina. Tureti la membu. Tureti ntende. Leta fruti. Leta. Anything. Chorina. Yango sharing enabo. Gratitude bagamba kuleta wano by the way. One. Wolo kusala salatu jamaa. Ha? Wali wajanga zo kusibuka. No muazi nyinachi miswala aja kuja akole ki? Asali obofunye mpera ezo kusala zo musajja oyo. Yazenga yanuiride mmere. Naye akoze ki? Aze atasadde nokola ki? Era gwo bikoze Uraba wogendo kufune mpera zona. Ezo kukora chi. Hey. Okusinga rono muite uwa. Atopo muite uwa tusara na kusara. Uri. Woga ntusara isha. Pija kusara ila wafi. Kakati. Makasi dushari ya vikende ila we dini enu. Uchila vila wano kumpi na ichi bachitu ukawala. Uri. Werete mele. Bajoba liye mele. Ne. Mwene wene tuka, tupajia jile kujengu mazo kusara magari. Ngede, wibana amalile mele ya wene vyo kunya, negunde jakuwe kuzeji. Nge ingide, buwanaji sara na duka, enkera ajakusari lake tarawia. Ajakusari lakochi, kakati, uyu pera zonaru wachozi firwa. Nore chitozi firwa, mshiari inge mele. Naamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seka na chibuzo chembuza. So, nsobola okuwera muswawu mukatinga katika nso. Nsobola okuwera muswawu mukatinga katika nso mweno. Itandise nempowa. Nempowa mchala. Esebo. Abuza na sobola okuwera ngechi sibo vichata. Itandise. Yesebo. Sobola. Lechiri kumtawana. Era mwena tubakubiriza temukola haramu bakugwa mu haramu a muwe obachi bwe kiri kingi debo te chikoze echi ate bajajja fe banya feda a omchara wabanga chi kitu senata wowe bwe chabanga chisirade chabanga chi e namwe muwe muwe kijja kuongera ko kole mirimo emirungi a bofuno mukazi by the way abera nisifu dina kabe jude gwe gwatayi na okola 50-50 bulimu mugo nogo okola mbusilamu osasulwaji nule jose bugendo wowe ha ajuze dini assalamu alaikum ajibuzo sheikh chenjalo kubuza ari musajja omuntu ayinza kubanga kale katugambira mavani ili yagwa 12-16 nga ina mwena kuzeyalia kuba kitundu kya chachi kyomwezi naye najanga buli lwagezaako kusiba nalwala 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 okukakana nga Ramadhani 12-17 ayingide nga abadde abuzaye ennaku nga bakatugambe 5 or 4 ayo sebo Ramadhani li alamruwatia watajuza. Mwonga, tosobode kuliwa na kuzaba ndi mwaka mulamba. Ramadhani na ayingira. Siba Ramadhani. Ayingide. Nete chitegeza nizile na kuzikozeji. Tizina kufako. Aleto ina ina kubodala. Akuja kuzisiba. Okujako okuzisiba abasibi abalungi byana abasibe baraza noro kuna nomale abasibe nakoze na bagamba bera training nunji toyina kyofirwa ato obera mulamu bulungi a no mubiri gwetaga muswaumu okugogola gwetaga muchi neze nakusebo zizo zishakubalibwako okutusera ono okola ki wakutu sara unozisiba, ujazisiba, anga chisiba, chino kasa chigwa.
kati bano bana abasiba sita tigwe siba ki aliwa kirabe katasobola kusiba wekka walwa abantu wabakiremwa okusiba si kibi Prime Minister wa Canada agenda kusiba last year ba MP nabo basiba siba wano ngamba bali ababazungu bakola ki basiba ne and atendi benjoyinga olwegulo ne bagenda ku muzikiti ne basibuluka baba sibulukira ku muzikiti baba si baganda ba mabebweru futali onebera wa ku muzikiti beba mmere nungi nnyo ena abatuluka ino je baba batiridwa ne ntebe zonna ne bakola ne dainingi nimutula butuzi ne bakola ki naye suna kiiga naye kijja kujja mpola mpola inshallah mumutwale emmere ku muzikiti mulete wano ekinaavaawo kijja kukola ki yensonga lwaki mubeera ne compound enene ng'eyo abazeeyi abapulani ku muzikiti bateekawo okutuula abona kuliirawo mmere kunywerawo caayi kuwumulirawo okwogera bikwata ku busiraamu n'ebirala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu ekibuzo ekyange kiri bwe mba nyimiridde emabega ga Imam Mutalawe nenyimira naye okutuusiza ddala alaka zonna we ziggwayo ekumi n'emu bwe mba njagadde okusaalako ekiro nga nzukusa okulya ddaako mba ŋŋenda kukola ntya kuba wali kutaawe yamba nayimiridde ne Imam ensala ne witiri yange mba njagadde okusaala ekiro nkola ntya waliwo amakubo abiri bw'osaala ne Imam n'omalayo kumi n'emu oba abiri mu ssatu ekitegeeza wiikiro oba osalira akameka ssatu kati bw'oddayo eka saala bbiri saala ki saala bbiri oba nnya oba mukaaga eneemu oba wagimaze wano okitegedde bw'osaala ne Imam etarawiya n'osaala naye raaka essatu ezaaki eza wiikiri bw'oddayo eka n'oyagala oyongere okusaala wiikiri kuba wiikiri raaka kumi raaka mmeka kumi kumi n'emu kati saala bbiri saala shafa saala ne Imam eneemu togisaala gyeterekere okole ki naye baulama bagamba bw'ogenda n'otazukuka oyinza okulemwa oyinza okukola ki gisaale ate ogisaalidde na mujamaa bw'ogenda onozukuka jasi yongerayo osaale ezo ezakoze ki kubanga olinayo tahajudi olina kusaala nnya oba mukaaga oba munaana oba hata kumi oba osaala kandi n'oyongerako bbiri eza witiri kubanga witiri yeyina okusembayo witiri yeyina okukola ki yeyina okusembayo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu sekanza ekibuuzo kyange kiri ku taraweya nga nsalira emabega wa Imam kiri kitya okukwata kulaani waliwo abakwata kulaani naaba nga asomera mu kulaani ye waliwo n'abakwata essimu nga ayina essimu ye akutte essimu ye sinti eri mu flight mode obula kweri ate etuuka ekiseera n'ezikira nga ayina oteeka mu password n'addawo ku luli olupapula we babadde ne beeyongerayo mu maaso kiri kitase maamuma yeebonyaabonya maamuma yeebonyaabonya baga idha kura alquran fastamiu lahu wa ansitu quran bweba esomwa maamuma batulagira kukola ki kuwuliriza kuwuliriza bulungi nnyo kati bw'otandika okuzanya n'essimu ate evuddeku ate ekoze etya kakati password kati oba obyonoonye owulidde kati ono ate okusoma ikulaane ng'ogoberera Imam oba osubwa nnamajoyirala Imam yutamma bihi Imam yateekebwawo okumugoberera faitha qaraa fansitu bw'asoma muwulirize faitha rakaa farkau bw'agenda kurukuo mugende fawasajada fasjudu ila akhirihi owulidde
kakati gwona wefude imam ibyo bikolera uwo ha kuchankaranya ale gago koze eki kurane bikura kati wewe someri rwacho somera kusoma koli akiregede tosoma kusoma kuli wa eh ibyo bikola ngo liwe ka problem endala jenera byo jo wabade okuchankaranya okutankana tankana mukusiba ko na kulwa lero nalabi ku WhatsApp bikimbi ka WhatsApp kavude yo ha musajja busajja nakaweleza mbo koti zako lesubi untandi kwa ya Shabani nolo eki nchat muinzo kusiba muinzo butasiba yahi ngoli agamba mweleze chiwandi ko kuvawa gwe gwani gwe baweleze chiwandi ko yahi eh wallahi gharib ha awamu nenja ukana za fezo naze tulina mbusiramu Uganda at least twakiriza director wa sheria ya arangirira ki teri nomu yali amukayanyiza eh ah awulinde nachankaranye dunia naweleza ka WhatsApp ahe nagamba buli akafunya akongereyo naye nga jagambe Saudi Arabia runo unoko lwalero balutadde mu gazeti uri gazeted eh gazeti gamawulire agafulumwa mu bintu ebikola ki bafulumize bintu bi ofisi ate bakamuweleza tafude yona kunonya obala atadde ko bigambo bya yongezayi wallahi kalamu fazi okuzanyira mu dini kuzanyira kakati waba waya akafunyira tasibo lwalero ekyo genda kidawa wa Mungu ha aina kuwaya zakalala yetondera abasiramu babuzabuziza ha ate okafulubide at least nze wonakafunide nga no mwezi gwalabise dawane wafi ha nga gwalabise kata tasibi amulimbula gwa ina bagamba kuli walunaku atayo yetondera no kubetondera otherwise ebi wa Mungu binene nyo ha ayo bjeweta twaulu kweisawu eh but where is it you are in the Saudi Arabia? Guani yahi. Eh? Oba baba cha bantu abo. Nasallallahu alaihi wasallam ashhadu la ilaha illa Allah wa astaghfirullah. Nazaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu